Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe Nketta mu bizinga. We twafundikirira ng'embeera etandise okubeera ng'eggayeggaye oluvannyuma lw'okubeera nti nnyinimu gye twali tusuulizibbwa yali amaze okubeera ng'afiirwa kitaawe ffe gwe twasanga nga mulwadde muyi we twatuukirayo. Omukyala mu kugezaako okutema omulanga bbaawe yamukomako era n'amusirisa ekintu ekyatuyoonyesa. Oluvannyuma twakyalira olusajja olukwajjo kwajjo munnange olwagezaako okubuuliriza oba ng'omulwadde lwali lutemye ne nnyinimu mu mbeera ey'okulwebalama naye nga tasoose kutulaga yamutegeeza nga bwe yali akyakubyekubyemuko ku matu era bwe lutyo n'abeera nga yalusiibula naye ne lugenda ng'omutima si mutebenkevu. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekyessula yaffe ey'omwenda tuli ku mutwe ogugamba agasezi ganeebagajja. Bwe yadda yatukuutira obutayogera nti oli yafudde era yatutwala eyo ku nkuzi y'olusuku n'atusaba tugira tumusimirako entaana nga wadda. Ng'agenze omukyala yajja ng'asooba n'ava bba gye yali amalese n'obwana bubiri n'atutegeeza bwe gwali gujja okuba era n'atusaba oba nga kisoboka tudduke nga terunnabala. Munnange yalabika ng'ayagala okwetiikiriza kyokka nze nali nnyumiddwa nnyo ebyatutegeezebwa era nga mmaliridde okubikomekkereza. Naye nno olw'obutaagala kukosa birowoozo bya nnaŋŋanda kye nnava nneebalamu okwasanguza ekyandi ku mutima ne ŋŋamba bugambi nti katulindeko munnaffe eyatusulizza bw'anajja tulyoke tuteese eky'okukola. Nannyinimu bwe yadda omukazi n'abaana ne batwalibwa emitala era ne twegattwako abasajja abalala bana olwo ne tuba musanvu nga ne nnyinimu kw'ali. Entaana bwe yaggwa bali ne baddayo era ffe nga tumaze okunaaba n'okwegogola obulungi ddala ne tutuula awo mu bbajjiro era n'emmere ow'omuliraano gye yatuleetera mwe twagiriira. Abantu bwe baayitangawo n'ababuuza oba nga baali bamulabidde ku mukyala ng'adda okuva gye yali agenze okulaba omulwadde eyali atusiibiikirizza bw'ati ku muggalo. Ettuntu nga limenyese ate nnyinimu yeewungulako era abantu baatandika okweyisaayisa n'okutambula kadde eyo oba sserebu nga basuuliza enziso gye twali. Nannyinimu yadda buwungedde n'agasajja nga kkumi era ne bannaffe ab'enkya baatwegattako olwo ne tuwereramu ddala ekinyusi era buli omu yaweebwa enkoloomi y'eriggo. Obudde obw'okwebaka nga butuuse buli omu yeezingira we yali asobola okwenyigiriza. Nze ne munnange n'abasajja abalala twefunyira mu bbumbizi wakati naye mba ndi mu matansajjere munnange n'anzuukusampulira enkuuka eri ebweru. Nazuukuka ne ntegereza naye ng'ekiri ebweru wamma ggwe si kibejjo. Eriyo ebiwuluguma, ebiwugula, ebiwoggola, ebiŋoŋoota n'emisinde du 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 ti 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 ate n'ebikompolerwa okumukumu betitititititi betitititititi. Muliraanwa wange yawomuka mu tulo n'aŋŋamba nti babuggala baagobye dda. Oli yasamba oluggi beggu beggu n'obutaka ne bukunkumuka. Yaddayo mu luggya n'atuguka bujja era nga wayiseewo akaseera katono ddala ate yadda oba munne n'asamba oluggi v'omwange. Oluggi lweggula nanneetuggyako era okugenda okutegeera bwe gubadde nga ndi mu luggya agasajja gakabundi ganneebagaze gakuŋŋuuta nange. Nagugumuka ne nnwana nga bwe ntakiza enduulu bannange bajje bannyambe naye nga go galinga agafuumuuka n'akalerya. Nasuna ku matu ennyindo n'amaaso g'erimu naye byonna nga kutayiranga nvi. Abaali mu nju
bajja nga bwe bakuba ebitooke n'okulwana n'agasajja era nanga olw'okuyuuguuma ennyo nga nnwana nawambira ku kitooke era nga gakyatitibwa n'okuntakkuluza we nakanyuulirako erimu okutu ne liwowoggana nti asaze asaze kwe kunta naye nga ye yali yeetisse amagulu anywereddeko busanafu ne tugwa naye. Nasituka ne nnyaamanyaama yogayoga mu luggya gye nasanga olukwajja nga lukirako olwa kimyankulu yali omugabe newankubadde nga byo ebyokulwanyisa ebyakozesebwa byali byamannyo wenu. Olutalo lwakwajjira ddala kumpi budde kukya. Tulwana tutyo mpozzi omulambo baagututte dda kubanga nnyinimu agenda okumulisa we gwabadde nga mabugogoka ge tulaba era nange wano we nawulirira ekigere nga kimbalagala okugenda okukimulisa nga kannaswimpu. Ekyo kyanjigiriza obutayambulangamu ngatto mu biseera ebyakabi. Omanyi nali nzambuddemu nga ndowooza nti nja kuzambala mangu nga tekinneetinda naye ekyakabi saazijjukira bwe nazze okusibwa. Oba ki ekyamwetulako akagere oba ki nange simanyi. Wabula kye mmanyidde ddala obulungi kiri nti ndula obutakavu lwa kuulo. Munnaffe bwe yadda nga tubimuyitiddemu era ng'alaba nange entambula nkyakyaliza mpippira kwe kutukulisa n'atunyumiza kwe kugamba ng'ayongera kuggumiza n'okuttaanya omukyala be yali atujabuliddemu nti mu ndipo mulimu ekika bamihoho. Ndowooza kuno babe twandiyise ng'abasezi. Nti nno omuntu bw'afa bajja ne banyaga omulambo bagende baguvaabiire. Nti nno leero ate bwe guba ogw'omukadde kiba kya kabi nnyo nti kubanga balowooza nti oli bw'alya ku nnyama y'omukadde awangaala nga ye era n'amagumba ge bagasiba empogo. Nti nno ng'ekitambo kirinnye ku mitwe bazze okunyaga omufu n'omulamu bwe bakugwikiriza banno ne bateeziziba nnyo okukutaasa munsako ojagaliramu nno munnange. Ye yalowooza nti we baali bakuuliitira nange bannange bamale bajja okuntaasa omulambo we baagujjira mu nju ne bamasuka nagwo. Nti nno abaalekebwa mu kyangaala ky'omulyango tebaalema kwewunjulako nga balaba bamihoho balinsa enkundi ne babaleka batwale omufu nga tebalaba kibassa ate nga ne nannyinimu yali ampondedde. Nti newankubadde beekamwana n'okukaalaama nti tebaasegukawo nti naye ebyo baabikola lwakutya ensonyi na kuwemuka gw'ate omulambo mmeseze ezaagubba. Yamaliriza nti singa tebaagunyaga ku olwo bwe twandimaze okuguziika nga tusiisirayo obuyumba nga tugukuumira ennaku enzigu ssatu oba nnya olwo nga tuvaayo era nga tebakyagunyaga. Nti nno kale omuntu wo bw'afa nga tebategedde omala kumuziika n'olyoka obika naye abo bamanya awali omulwadde basuulizaawo enkessa eriimu buli lunaku erabe oba ewulire nga yafudde bajje bamunyage. Bwe twaddayo enjolinjo nasanga kojja wawe ampandiikidde nga mpita ŋŋende mbalabe. Nasitukiramu anti baali bakinaanisa akyagala era nga ntuuseeyo bansanyukira eby'ekitalo n'okusingira ddala olujjanjabi luli olutayagala na kuvaayo nveeyo. Bwe ntyo era nga ndi eyo nafumbululwako obufaananyi n'ebintu ebirala ebyali bisooka ebyali biwaanyisibbwa mu ndabika yange. Nga mmazeeyo ennaku eziwerako nakwasibwa kojja wawe empapula ezaali zinzikiriza okuva mu njolinjo era n'ez'okunsaba z'okuddayo mu nsi z'Abawalabu naye nga nsooka kwekoonako muyugoyugo ndyoke nnambika olugendo lwange. Ennaku zange ez'okusitula nga zituuse nabasiibula era ne mbeebaza nnyo olw'ebirungi enfaafa bye bankolera bye nnali sisobola kusasulako wadde ettondo. Olwava eyo nga nkwata lyato kulaga yugoyugo kyokka kojja wawi n'olujjanjabi luli bamperekerako okutuukira ddala ku mwalo era baalwawo nga bakyampuubira emikono nga nange mbalengera ng'eryato lyaffe lisiikuula enkasi okutuusa lwe baazimirira nga sikyabalaba. Ampuliriza mulungi.
Bwetutyo ne tubeera nga tufundikidde essuula yaffe ey'omwenda. Nzikiriza tujja kusimbulizaawo mu ssuula ey'ekkumi n'omutwe ogugamba muyugoyugo nate akuume atakumira mpeera.